Ntunulidde omukyalo ono ng'ali n'omwana we mu mbeera eno n'ennyongera okuwa abakyala ekitiibwa. Era ggwe wenna nga wazaalibwa kitonde kikyala nga Katonda akyakuwadde obulamu ku nsi ofunangayo akadde ne bw'oba tolina n'onoonya ku nnyoko ne mutuulamu awo ne munyumyamu. Kale ne bw'oba tomuwadde at least n'omuwa enseko. Abakazi bayita mu bingi. Maama wo ye muntu yekka alumu ebyaddala ng'olina ky'oyitamu oba gukusinze oba tegukusinga oba waguzza oba tewaguzza. Maama wo ku nsi ye muntu atasobola kukusalira musango. Era nakuwalira nnyo omuntu mu nsi eno Katonda gwawadde buli kimu nga tategedde muzadde we. Omuzadde omukyala muwe ekitiibwa. Ebirala byonna obijjangako ekingalo n'owa mukadde we ekitiibwa. Gezaako nnyo mu nsi eno maama waako enyumirizeemu. Gezaako nnyo mu nsi eno nyoka aleme kwejjusa. Kale abaagala okugenda ebweru mukimanyi kisobola kuva wano nga sibagambye mirimu gitambulirawo. Twetaagayo abawala n'abalenzi genda kulongoosa ku bisaawe bya Nnyonyi Dubai. Salala abamutonotono naye ng'otambula mu bwangu. Nkukakasa bukakasa tojja kuweza wano mwezi myezi ebiri otambulirawo olumala interviews babeetaaga mu bwangu. Salala ali miliyoni emu mu emitwalo 10. Input wa kuteeseganya. Sente z'oteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Bakusuza bakuliisa bakujjanjaba okola essaawa 6 buli lunaku n'olunaku lumu olw'okuwummula buli wiiki. Contract ya myaka 2 naye nga basobola okuwaamu ka vacation buli mwaka n'oddako eka. So tunoonyeko ku noti 7 4 noti 67 26 84 oba noti 7 6 4 17 45 27. Enda kuba otufuna butereevu naye nga tuwe bakadde baffe ekitiibwa. Naye bigambo nga biyitirivu ku internet kuno. Mwatandise dde okubaga ku bantu, mutandise ovuma abantu, muli ku mwana wa chairman akulira nkunga gwe muli mu kuvuma. Kati kambuuze. Kati omwana mwabadde temwagala abeere mu kifaananyi, omwana mukulembeze. President wa Mubzi Mulamba, guild president, mama te president ngandi mutwe. Nange. Kati mwagenze emulaba ekifaananyi ekiri awo twabagamba mwatugamba ki? Abadamba udla okwita twabagamba watugamba ki? Watugamba ki? Watugamba ki mukwano? Obadde bali okwo twabagamba watugamba ki? Watugamba ki? Kibalime okuteesa ku nsonga ezirimu omulamwa muli mu kuteesa bya kisiru. Ba MOP bafunye miliyoni 10 muyino buuza sente zaaki muli awo namwe baba divertinga mangu muli eyo tetwabagamba mwatugamba ki? Mutwesonyiwe. Chairman Nyanzi mumujje mukamoli musajja wattu. Twabagamba ate nenziramu obudde omuntu ayogera ebyo ebyekisiru ngenda mukuba bukubi. Ffe ebyo ebyekisiru twabikowe. Twabagamba. Ntameno okuntu. Mwatugamba. Twakolako namu appointment nga tujja mu struggle. Tutekola ku lugezigezi. Nakawulidde neweriza 100 songs of revolution. Abasiru endige zabula ezawandiikibwa mu kitabo ky'abalamu. Nabagamba yali ebibiri. Ne bamugamba toddanga muyadde okufulumyayo n'olumu olwa revolution. Ebisiru oli yali adde ebibiri. Asitula apartment. Luli yali ku kalinaze nga bamukwata mu video. Abasiru endige zabula ezawandiikibwa mu kitabo ky'abafu. Where is 100 songs of revolution? Emitwe gino engalabi. Engala emitwe. Kwa abawandiikibwa mu bitabo by'abafu. Sinaba kuwandiikibwa mu kitabo ky'abafu ntegeera bulungi. Oyimba wa mbadde Saudi Arabia. Nebaza abantu bejjida. Nali nnyonyi nga bagamba tojja. Maximum to the capacity. Nga kajjudde buli omwe emitwalo 22. Saudi Arabia okulaba ekivulu yense singa tekkirizibwa mbivulu teringa Dubai. Abaana banyabo bajjudde. Ne bangamba lunnabe feno tunoonya sente. Lunnabe noonya sente. Tetuli ku ebyo. Thank you Jida. Mwanda z'omukwana abaana beeka. Mwebala abaana banyabo. Nabadde Saudi Arabia nakomyewo jjo ku nnyonyi. Njagala okutegeeza. Wiite jja ngenda lwakaaka. Okwose ncha ngenda Kamuli. Oluve Kamuli ngenda Bugiri. Easter Sunday ngenda kubeera ebifo mbikuwe
abantu si basiru abantu bamaze ne bategeera kakati tugumire kuki ero yagala basawa nako abana babaavu bagumire kuki mutabani wa chairman Nyazi chachiru James Center yageze nafuna ekifaananyi kya portrait ne dictator ate dictator okulaga nti ne bye yasimye omwana yamutwalidde ideology ennungi bw'olabanga dictator awanise ekigere bwati kine ekyajjo n'akireka emabega mu ntebe ye y'olugalamirizo n'akola bwati manyonnyonnyodde bulungi era amatidde tiimu ffenna tubifiirwe tiimu ffenna tubbe ku mugagga tiimu nyina nyingi ffenna tubifiirwemu tiimu ffenna omugagga tubba ku omu twagala okukongulajuleetinga ne twebaza chairman Nyazi webale kuweerera omwana wano wentegeredde omugaso gw'okuweerera abantu wano boogedde tebasinkanangako na dictator abamu ne batuuka n'okwekyawa nti ye gwe tukubira ekikopo nga tatulabawo ffe tetwasoma naye omwana yakubye essuuti ye ffe ng'abatiimu ffenna tubifiirwe wikongulajuleetiyo yakubye essuuti ye yasoma ayina ideology n'agenda n'alaba dictator ne bamuwa kantu n'anyuka gwe eyawandiikibwa mu kitabo ky'abafu ogenda kulomba mpaka lw'olifa ojja kulomba ojja kulya amakombo njagala bannayuganda mumbuulire muli bisatu ani yajja mu nsi muno lwaki oswaza abeewammwe lwaki oswaza famire y'abeewammwe banno bagaggawala weeyayu batugaggawalako mu magezi nga tomanyi zizino enkola z'abantu enkola yiino eri simple nnyo njagala tutuule tukole subtract divide by minus plus tubale bigatta bakugambye buli ayesembereza omusajja oyo aba alidde mu nsi olukwe naye embu vairota bamukyayira kumbu pazo bamukyayira kumbu fiki gaza kumbu alien skin kumbu kalifa imbu one eyafunye ekifaananyi kya portrait ne dictator gwe musiba mugamba oyo atemweko mutwe kubanga kyekyokulabirako kirabo kyoyo ekimusaana naffe tudde kubanga kati bannayuganda bwe baba tebakusonyiwe ono w'omu nnyumba katulabe kubanga akakodyo kano twakagamba abantu ak'okumala okulya bakola bati bano bwe bamala okulya sente diirwe ekutuse bamaliriza buli kimu akasente kagenze ku akawunti nti billion dollar bweziti nti obuwumbi buno obufunye verified complete wano abali mu kitabo ky'abalamu abatereka ku sente abaana banyaba abanyiikiridde okukola mukimanyi bw'oba okutula diiru omala kulinda sente ne ziverifyinga ku akawunti yo ne bw'oba otunda ttaka tovaawo nga tonna konfaminga akawunti eyange ya Equity Bank bw'oba mpa omulimo nga tonna konfaminga received zigenzeeko ku Equity Bank sivaawo bwe mba kuguza motoka yange kuga sente sinaziraba abagule motoka mu bondi mukimanyi otegeera abagule motoka mukimanyi akawunti emala konfaminga bwe bamala konfaminga nti billion nnyo zifunye kakati okoleddwako kiwedde ng'akomawo otandise obbalaba vaayo weetondera abantu vaayo weetondere bannayuganda abeetonderako ki bannayuganda abeetonderako ki wano bannayuganda otuusa okusigala wekka n'ab'ekinywi ekyo abantu si basiru bwe bamala okutula ddiiru sente ne zigenda ku akawunti zaabwe Cairo banka siza wano Indian banka za nsi yonna Saudi Arabia banka GTB Global banka Bank of Baroda eminyago kwegikutukira nti okafunye nti nkafunye kifaananyi myansa kakati enkeera vaayo weetondere bannayuganda this time around no apology walidde no apology temugenda nga gikola mu ngeri y'olukujjukujju mumaze okufuna ku account received from GTB Global International Bank zigenzeeko enkeera ku makya okola apology tukoye okumalanga okulya bwe mumala okulya enkeera ne mukola apology kalya zaffe ne zifa mwezammwe diiru yaabwe
Fe tuberenga tetukyayimba Semuto, tuberenga tetukyayimba Kikyusa, tuberenga tetukyayimba Luweero. Balina abayimbi baabwe. Be baba bagenda bayimbe. Singa kyali nti omuntu okuvaayo n'ayogera amazima nti bannayuganda bali ku pulogulaamu naawe. Lilla okuyimba nkwegaana naye ng'abantu bategedde. Tomukkiriza kugenda mu sketch gere mukwata okugulu ate bino tubyogera bulungi obudde buweddeyo. Obudde buweddeyo Katonda atandise okubaanika. Mwarwana wali wagambye nti yagwa Miki Wine yayimba wa singa byali nti mwe musalira w'endongo ya Uganda singa abamwe be bali waggulu top trending singa be bali waggulu tonjogeza ku bantu abatalina mutabaana. Where is my brother Yanga Mulo? Big Ayoloza tayagala luyimba lutopinze top 10 luliwa abantu bagala music tu muleke kulimba bantu bagala music teba kulimba nebwosula nebwo kombettako nga toyina music ebyo tewerimba mbu wagwa ebyo limba tubiganye abantu babiganye kale Big Eye lwachina lutrendinga bwe mubanga mwe musalirawo music abali ku side yammwe fe mwatugoba ne mututekako ebintu lwaki sibe bali waggulu. Nina Rose tayagala kubeera waggulu. That's vibe mwagala nnyo. Tayagala kubeera number 1. Miki Wine tayagala kubeera number 1. Kabako tayagala kubeera number 1. Yanga Mulo tayagala kubeera number 1. Kalas. Furus kalas. Teba kulimba. Bantu bagala luyimba. Bantu bagala luyimba. Ebyo byogamba tebikola. Abantu bagala ndongo bwoba tolina luyimba oba toluyina bwoba oluyina era abantu bakuwagira. Bannayuganda babuuka bagezi tolimba bantu ebyo byogamba mbuki kati abali ku side yammwe lwaki sibe balina ennyimba ezitrendinga etaano ezokya oba omwaka oguweddeza abaddeko alien skin gwe mukonjedde gwe mugamba endongo ye ogiwulira okuva e Kampala mpaka e Hoima mwe musalira w'abantu. Fiki Gaza bwe yagenda okunonera abaana bisaluzaana akawunga ne mugamba afudde ku y'abantu ono mugenda musalira musango ki? Twagala omusango gwe mugenda bannayuganda babatunuulidde. Tewali bya apology sente zagenze dda ku akawunti. Tewali bya apology era abantu bejjeredde kati buli muntu agiddwako omusango bejjeredde kana akaseera twakasabira era twakalinda Mukama Katonda. Abalabe baffe batusinga obungi abalabe baffe batusinga amaanyi. Fete tulina maanyi googera katuwogere Mukama Katonda nga oli mabega waffe ojja kutuwanguza. Mukama kyava agamba nti webale essala njiwulidde era etuuse. Otegeera mukiwulira mulabye kyemutuusaako abantu mulabye obukyayi bwe mwasiga ku bantu buli omu ne mumulisa ssente omuntu n'agula akamotoka ke oyo yalya ne bakulaba n'omuntu wa NRM abo be balya ssente zaffe. Ono yakoze eki? Ono yetaaga kibonerezo ki ekimujjamu? Ono ye tumugambe ki? Na Permanendia mutabani wa chairman Nyanzi kyakirujje mu sisenta mu yakoze eki? Ndoza ye yapamye n'alya nga gravity yali sakakono kilo 2. Tweyanze nnyo tweyanze eki yapamye mwebale nnyo kupa Katonda w'abavu tasimagira amazima ngamanyiko kulwayo naye kirungi kyako tegafunda. Abaana b'abantu mwabateekako ebintu balya sente. Ono yakoze eki? Ye yafunye ne ku kifaananyi kya dictator. Fe tukinoonya tetukirina. La lilla abaana b'abantu abasinga mubalanze obwemage. Katonda w'abanaku agenda komyawo abawagizi baffe be mwali mwalimba mbadde nkabira mufumu bikira atona akutukidde ku ngalo be mwali mwabuzaabuza nze mwafiiriza dda buli kimu nerwanako bwerwanyi nkomyawo bantu bange nze mwafiiriza dda naguma mwafiiriza dda nerwanako ne mugaana mwafiiriza dda nenguma kati nerwanako saagala bwa kansala noonya ne Museveni wendi musanga afune ekifaananyi simanyiiwo ezembizi nezija nezigamba walya igwe wavamba na Uganda sitako abantu abalya ngolokwe nebigimba nebiruma nebimegga nebiru. Ono yakoze eki? Mujje abaana b'abantu bejjeredde buli muntu oli wadde mbogenda okwekolera ekikumi wekiri genda onone ssente kubanga nabo bazinona gwe yawandiikibwa mu kitabo ky'abafu tuulaawo naye kigenda kuluma nnyo ng'oli myaka gye ndimu twambukaaga 3 mu egyo gye tulimu ffenna kati abali ku TikTok ogenda kuwulira bubi
ogenda kwetuga ojjana kwe kumaka omuliro njagala okubulira ku mulembe guno abantu bagaggawala omugezi ogaggawala ne ku myaka 2 omulembe guno omugezi ogaggawala omukozi akola agaggawala ogenda kwavula bona batokyusiza ideology yo oli yagenze n'alya yagenze ne yekolako ogenda kukolerera ogenda kulumwa abantu nga banyola emmotoka lize kati nerwanako ate ndi bwomu nyina okwerwanako wano tetwagala PR tetwagala analysis njagala analysis omugwe muwana ngedobozi ndikakanyiza nyambale suti aja tunulire maso wambu gwe mutenda nsonga ku nsonga and we analyze the issues mumpita musiru ntisitegera mbunja samanyo twambale suti tutule wali naye ambulire ekyo mutabani wa Nyazi kiyakoze bakita batia ekyo bakita batia era tukyogereko tutya tukivunule tutya era tukiteseko tutya ekyo kyawedde. They want to use the young people to play demonic politics, which they can't actually do themselves. I want you to understand this. So, my real call to the young people, please, temukozesebwanga abawumba tutu be bakozesa ne babateeka mu makomera bano ne basigala nga bo basanyuka. Kadde mwakola lebo. There is no young intellectual that should be subjected okugibwamu obwongo bwe babumuteeka ebweru for the benefit of the other people. Gwe bakozesa okola ebyekisiru. Kakati singa Mwami Museveni azenga yabadde chancellor nga bagraduatinga nga batandika okusoma amanya gundi Kyakiru Sentamu gundi ne gundi nga batandika oganti the following persons whose names have been read, yes nti baqualify nze mu kino ne kino ne kino ng'oli aganze tojja kuntikkira. Ebyo bye politics w'abantu abali childish, shallow, emotional, lousy. Nti president azze, assuming singa president yabadde azze carrying out graduation nga Mwami Nyanzi abadde mu graduation nze temunsoma wowe ndi graduating omwaka ogujja. Because an omwana activity gye yabaddeko is an activity of the university. He was not in a political campaign. Why do you blackmail your own son? Or why do you accept to fall prey to blackmail? Because whosoever cannot defend his own, even when what they are doing is right. Some people from certain areas tebayina mugongo. Stand your ground. So, Mwami Museveni yayitibwa ku UMI okugraduating abali ba graduating. Eriye yagamba erinnya lyange balijjemu katabo nze kyebantikira. Oba kankuweeyo kino. Ani yali omugenyi omukulu nga Mwami Kyagulanyi graduating ku Cavendish University teyali Balamu. By the way. Yali ani? Yali Balamu. Ani alonda Balamu? Museveni. Lwaki teyagamba nti nze Balamu tosobola kuntikkira waawe? Kubanga muli bakanywa musaayi. Akunno mbadde saakeetegereza. Yasitula diguli n'aginyeenya nnyo n'akuba n'enduulu waawe graduating. Awo lwaki yeerabira nti Balamu yazze? Ate Balamu yaliwo mu linnya lyani gwe baali bayisenga omugenyi omukulu? Baali bayise president ng'omugenyi omuki ono n'ayimirirawo mu linnya lye. Omanyi principle of agency. The agent binds the principle. Kiddemu? The agent binds the principle. Binds the principle. Kitegeeza omusigirewo kyakola kyonna kiba kikkakata obanga gwakikoze. Yes, the agent binds the principle. Kyovola bwe nkusindikira messenger n'omutta obanga sebano abaweebudde. Okay. Kakati njagala tuddeyo trend by trend. Kyekyo lwaki nagambye nti there is no way you run a party on social media sentiments. Kuba mulimu commenting nga alina account 8. Omulala bamusasula kuwemula. Omulala omutwe tegukola.
omulala teyalidde. Kakati bano bo bakkiriza, but that is up to their own organization. Tutambule bwe tuti. Nedda. So, the young intellectuals in all universities, we may disagree politically, but treasure your education first and your career next. Banja bali batakkiriziganya na Idi Amin, abaliko nga ba guild president.